Njagala kwaniriza kwa Urban TV ekiro kya leero nkubuuzaako yonna gy'osinziira okubanga ogenda kulaba program National Agenda za bike. Nze Terakaya nsaasira mwena abafunye ebizibu eby'enjawulo. Mmanyi waliwo abalwaziza, abalwadde, abafiiriddwa naye ate era mu mbeera y'emu eriyo abafunye ebirungi. Mu byonna twebaza bwebaza Katonda. National Agenda gy'ogenda okulaba weekend ebaddemu amawulire mangi ddala. Naye nga agamu kugasinze okwata abantu omubabiro lyetteeka Paalamenti lyeyayisizza erikwata ku biragalalagala lunaku olw'eggulo lirindiridde Pulezidenti kussaako mukono. Abatambula nga bakozesa bbaasi basanze akaseera akazibu anti aba bbaasi beediimye lwa misolo gya KCCA n'ebirala bingi. Lunaku olwaleero era tugenda kuba nga tunuulira ensonga ezikwata ku bulamu obwa bulijjo. Nina munnamateeka Derrick Bazeketa sebusa okubabuuzeeko. Mukulu Mwami Terakaya webale nnyo okunkyaza ku Urban TV. Abatulaba mwenna njagala okubabuuzaako gigenze gitya egya leero sanyusa okubeera wano. Yes, sir. Sabakristu w'ekigo ky'Ewakiso. Yes, Mwami Luba wa Sebo babuuzeeko. Sebo neyanza Mwami Tera. Nanga abatulaba era abatuwuliriza mbalamusizaako nnyo kusingira ddala bantu bange ab'Ewakiso ate wamu n'ab'e Masaka gye nzaalwa. Njaga kusaasira muganda wange ow'ebinyaanyanyaanya oyo nno mutabani wange avira ddala eri ku kyalo eky'ewaffe Mbazira Tony. Bambi yafuna akabenje naye Mukama n'amutaasa ne munne gwe yali naye ate era n'abalwadde bonna abalala muganda wange Segirinya weno tweddira gumu ali eyo alaajanira eyo gye yagenda okumujjanjaba. N'abalala bafunye ebizibu eby'enjawulo muganda mwannyinaze Nalubega Grace ow'Erakaya eyo eyalaajana naye bamukwakulako obuwanguzi bwe ate ne bamutwala mu kkooti bintu omusango ne gutatambula bulungi kati bamwetaaza ate kusasula ssente. Naye tusuubira tujja kwasaganya tulabe nga naye tumutaasa ate tugende mu maaso. Namwenna bannanga abatulaba mbaaniriza. Sengamida babuuzeeko. Balamusiza abalabi bange mwenna. Naddala mwenna ne be twabadde nabo mu mikolo mumanye emikolo gyo giri kati miyitirivu nnyo. Be twabadde nabo mu mbaga ne mbeebazanja ab'ebuzigaawo anti Nuuru Ssuuka egyaliyo omugole omuko. Omukole leero nno luno twafunye mu Nigeria. Nakyo kyadde kyewuunyisaamu naye twatambudde bulungi n'emikolo gyonna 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 gibadde bulungi taasaba ebintu bye ne banne. Afe waffe Mukama tumwebaza kyatutandika kuva ku bajjajja baffe teri yasaba bintu teri nazaayo bintu tufumbirwa nga tugenze kufumbirwa bwe tuba tuyingira obufumbo basooka kukyekinga ne bakakasiza ddala nti gw'ofumbirwa y'oyo era osaanidde omufumbirwa okujjako abalema okulaba bano be twagala kuba tetuboogerayo. Naye wano mu kufumbirwa bangi nnyo be bagaanye ewaffe ne bagamba nti otojja mmuleeta n'omala n'omwesonyiwa n'omuleka n'oleeta omuntu. Mba temulinyiridde ddembe lya muwala? Tewali kulinyirira ddembe lya muwala. Obufumbo obusookera ddala ng'ofumbirwa obufumbo buba bwa famire buba oyimusa kitiibwa kya famire. Obufumbo bw'omuwala bwaffe tebuliiyo ate omulenzi naye omukazi bw'amuleeta ffe waffe tumugaanira ddala. Era nakakati nina gwe nnoonyereza kuba edda nkirimu tumala kunoonya muwala bwali tetufa ku ggwanga naki tufa ku ddiini naki kye twetaaga omuwala y'oyo ng'aba famire. So omulenzi nga basa omukazi addako owookubiri fate waffe tetuba mu mukazi waakubiri era kivula tetulina bizibu fe asooka gwe tubeerako era gwe tutunuulira oba owasa abasukka mu omu ebyo biba bizibu byo tetukuŋŋananga famire. Asooka ono gwe mutunuulira? Fe asooka gwe tuliko tuli ku mukazi omu kadde ng'eddiini y'obusiraamu eragira bana fe waffe tuliko omu asooka era tumutunuulira ne tunuya n'abaana b'ogenda okuzaala kuba abo abaana babanga baganda b'omulenzi oba baganda b'omuwala. N'olwekyo famire eteekamu amaanyi era waffe bataata tubateekako omukono ogw'ekyumaze omuwala ne bwafuna olubuto amida tolina bw'omvunaana kitaawe waali n'ab'oludda lwa kitaawe webaali lwaki yafunye olubuto. Julius babuuzeeko n'omunnamawulire munnaffe wano. Nange kantwala omukisa guno okubuuza ku balabi
Urban TV programu yenu mbadde ntera okugigoberera naye ku mulundi guno bampudde omukisa nange nteeseeko nenyigire mu kituufu so mbamusiza nkumwenda mpozi nange era kampiseeko n'okutumirako ku bantu abali mu kunzi janjabira maama wange mukosefu naye mbagumya nti buli kintu kyonna kijja kutambula bulungi sente oteekayo mpola bagambe bwoti mama abamuliranye mugendi mama gamba nti aye uwanike omukono naye waliyo mama wange muwanike abalwadde mwenna muwanike emikono okay awiiki eno mubaddemu amawulire mangi emu ku nsonga ze tugenda okutunuulira era nga bwe nabagambye nti nga tutandika nti nsonga za bulamu obwa bulijjo famire omulamuzi John owa kooti enkulu etawulula ensonga z'amaka e Makindye yagobye okusaba kwa Zedekia Kalokola okubaawukanya ne mukyala we Keren Kalokola bamaze emyaka kumpi 20 nga tebeetaba mu nsonga za bufumbo za omwami ng'agamba ekiseera baawukane omulamuzi mu nsala ye alaga nti tewaliiwo nsonga oba bukakafu oba bujulizi bwaleeteddwa kuba ekimu kubibeera mu nsonga eyo ya bwenzi nti eyo yasimba eyo ya bwenzi gy'osobola okulaga naye ate era n'ensonga y'obwenzi okugiraga nayo nzibu nnyo kuba eteekwa okuba ng'olina ebifaananyi osanga obujulizi obukakasiza ddala si bino nti kafuluma yalabye kaakati nno ate nga n'ayogera tabuusibwabuusibwa ajulirwa kyalo ekyokubiri munnamateeka agenda tubuulira ensonga eno oba ey'okukkiriza divorce era nayo mitendera nti yes osabye naye waliwo ebbanga lye bakuwa nti mu bbanga eryo mu ababiri temufunangayo kaakemebwa ne mwetaba mu kikolwa ekyo tiddala okakasa nti ebbanga lino myezi gibeere emeka emyezi mukaaga musula wamu kitanda kimu baba kiba kitanda kimu ate tekyandibadde kinene badde abo bedi mazongoto kubanga abantu abasinga baano badda akati baano bera musinga egyo emyezi omukaaga bwegiggwako ne muddayo mu kkooti ne mwanjulira omulamuzi nti ate waliwo kibadde wabongera emeka oba egyo gimala egyo emyezi omukaaga gimala njagala tutandikira awo kikyoyogera ku nsala y'omulamuzi abantu ba bulijjo ssaako ne bannamateeka babadde tebali redi tebetegekedde ensalawo eyo ebbanga liyiseewo nga tulowooza nti nno abantu okwawukana kasita oba nga osobola okulaga nti nno omusajja oba omukyala mwenzi obwenzi ebadde ground ngaeyo eyimirira ku bwayo kwelti oba mwamika yagwa nsinga ku luganda oba obukambwe ebikolwa ebyobukambwe mulimu ne desertion okuleka n'okumulekerera n'omusuulirira emyaka 2 n'okwambuka waggulu mulimu ensonga okukyusa eddiini bino byonabyona bibaddewo nga tetulowooza nti nno ground emu yokkayokka nti kasita kooti giraga ekintu kimu kiba kiwedde naye ensalawo eno eyongedde okutaputa amateeka naddala kyetuyita divorce act etteeka eribadde ekkulu eriluŋŋamya ku kwawukana mu bufumbo etteeka lino lya mwaka gwa 1904 libaddewo bbanga ddene naye nti ababiri bano bagenda mu kkooti mu mwaka gwa 2022 naye parliament yayisizza etteeka erikyusaamu mu May wa 2023 president naliteekako omukono kyetuyita law revision miscellaneous amendments act eryo lyakyusizaamu nga liraga nti nga likakasa ekibaddewo naye bakuba nti netteeka lino lize mu 2023 omulamuzi alina kugoberera amateeka agaaliwo ng'omusango gwagutaddeyo yatunuulidde fida abasinga tumanyi fida kitongole kya bannamateeka abakyala kyagenda mu kkooti nga kiwakanya etteeka eryo erya 1904 nga kigamba nti
omusajja yeye ayina kulaga nti waliwo bwenzi okwawukana mufumbo. Naye ate omukyala yayina okulaga nti ku bwenzi ng'ayina okugattako obukambwe, ng'ayina okugattako okumusuulirira. So ku saidi zombi ng'etteeka lisosolasosola. Omusajja yayina ayina kulaga bwenzi nti omukyala ne wabanga mukambwe akumye emmere oba akuleseewo nga muteeka eryo, gwe omusajja tolina ki, tosobola genda mu kkooti. So nga bawakanya etteeka eryo to that extent. Kati ate kati ku bakyala ngate omukyala tekimuzibuwalira nnyo, nga bagamba ate ku mukyala lwaki nze omusajja wabeera mukambwe nina okwongerako ki obwenzi, omusajja waba ansuuliridde nina okwongerako ki obwenzi. Bino byonna byonna ne basooka ne bakola ki, ne babikyalenya kkooti n'egamba nti aa olw'okuba nti waliwo obutenkanya mu tteeka lino katukibalansinge. Obwenzi buli ku musajja oba ku musajja oba n'omukazi? Ku musajja bwenzi bwokka, ku mukyala obwenzi ng'olina okugattako, olaga nti n'ogamba nti n'obukyayi olina okugattako ki obwenzi. Naye ate omusajja ng'etteeka lirimu opportunity kugamba nti n'omukyala waabeeranga mukambwe nze bakole ki batwawule. So constitutional court bw'oyogera obwenzi wano mu Buganda omusajja ayinza okikkiriza? Kwa basajja balina endowooza nti omusajja tayenda wano bakitereeza, omusajja asajjalaata bakakitereeza mu Bwakabaka nga tubadde naffe kitutulugunya, naye waliwo minisita omu saagala naye yatuuka kasa nti Ssaabasajja agamba nti omuntu okusajjalaata oba Obwakabaka bwa Buganda anyway mu nsonyiwe mu Bwakabaka bwa Buganda bugamba nti omuntu okusajjalaata yabanga ayina abakazi bana mu nju oba bataano mu nnyumba emu. Ne bagamba nti oyo asajjalaata muki? Mu nnyumba ye. Naye ono ali ebweru tali mu kusajjalaata. Aba ayenda. Kansu. Era ne mu kye tuyita customary marriages, musobola okubeeramu obwenzi. Nti tukimanyi nti nno mu buwangwa omukyala ogenda n'okukola okukyala ne mukola okwanjula. Omukyala n'omukola ki? N'omuwasa. Bw'oba oyagala omukyala omulala era n'okola ki emikolo gyegimu. Bw'oba tokoze emikolo gyegimu ng'egyo, kitegeeza okola ki? Oli mu bikolwa bya bwenzi. Niyo mbanga otutunulidde mu ki? Mu bya buwangwa. So kkooti n'egamba nti katukibalansinge nti ku saidi zonna kirina kukolera ku ki? Ku saidi zonna. Kati awo wetutambulidde emyaka gino gyonna nga tulowooza nti nno kasita oleetayo ekintu kimu oba bwenzi oba bukambwe obusukkiridde oba kusuulirira nga tumanyi kino ki ekyo kiba kikoze ki kiwedde. Omulamuzi najja n'akyusa omuzannyo n'atugamba wetunuulira etteeka lino n'ensalawo ya kkooti eyo, kkooti eyo teyagamba nti nno oyina kulagako kimu kyokka. Kasita waba nga tewali bwenzi bino ebirala byonna byonna tebikola ki? Tebikola. So abantu bonna bonna baavudde bannamateeka wedda bali mu kukyogerako bagamba tetukitegeera n'abantu ba bulijjo. Naye mu ntegeera yange bw'obeera tekinico olaba nti omulamuzi yabadde ki? Yabadde mutuufu mu mateeka. Naye ate ekyenjawulo ekiriwo nti banne bazze bakola ki? Bagamba abantu nti eyo ground emu kasita ogireeta, kasita ndaga nti n'omusajja mukambwe ekisukkiridde kiba kimala. Nti wekiba nga kize kibaddewo ebbanga lino lyonna lyonna bw'ojja n'okikyusa kikola ki? Kibeera nfeya ku bantu kikola ki? Abazze oluvannyuma gwe ng'omaze okwogera bw'otyo. Naye n'ekirala nti amateeka gano gakolera mu bantu. Tetugenda kusindika bawala baffe bannyinaffe mu bufumbo olwadde omusajja si mwenzi oba yadde omukyala si mwenzi. Naye tetwagala kuzza mirambo waka. Obwenzi buyinza obutakuba tebuliwo. Naye abaana baffe mbamu batutte oba bannyinaffe tetwagala tukomyewo ki? Mirambo. So omulamuzi ensalawo eyo eyakukwetera eba egenda kututeeka mu mbeera eyo nti abantu bagenda kubeera olwokuba ne tebasobola kupruvinga bwenzi bagenda kubeera mu ki? Mu bufumbo obugenda okubanyigiriza paka okujjamu nga balaze nti oba omusajja yakyusa eddiini, abaddewo omukristaayo n'akyusa eddiini, ebyo ebiyinza naye watali ekyo abalinayo emisango gye baateekayo nga gyakwawukana bakyalina essuubi. Bakyalina essuubi kubanga edisizoni yo n'omulamuzi wa kkooti nkulu banne ku levo y'emu basobola okwawukana naye. Era kibaddewo emisango mingi nti omulamuzi omu aba agambye nti olina okuleeterako obwenzi. Omulala agamba nedda ntunuulidde ensalawo ya muganda wange
na yesi kilizi ganya na yo kure nsonga zino na zino zensaze wobwenti so letu ina kuluzinga subi na ene chilala etisingo bukunu parliament ya chiterezeza lwakumati guno musango gwatekebwa mu mwaka gwa 2022 parliament 2023 ya chiterezeza nti tewetagisa kubera nti ino ina kulega bwenzi buli sawa kasitoba ngolaze omusajja awasizo omukyalo omulala waliwe achusize dini mukambwe kisukiride ansudde okumala emyaka ebiri n'okwambuka ekyo buli kimu kulwakyo kisobola okuyambako okwawula okubana baba gatuka olowooza okusatulula obufumbo kyandisinzidde ku ki nze ndaba nga neyanziza nnyo sebo neyanzige nze ndaba ekiriwo nga ono omwami kyannyonnyola ekiri mu kkooti nze ngamba nti ebizibu bikyatusamba amateeka ge tulina gonna nze kiri ewange nga counseling amaka oba ayingira mu maka ddala wansi mu byalo byaffe gye twakulira nengeregeranya ne mu kibuga n'abakuliddemu nze ndaba nti sebo ngammwe abalamuzi oba n'eggwanga lino eritulaba nti obudde butuuse tutuule wansi kubanga ffe abamu tulina ne bye tutegeka tuli mu kutegeka emisomo gagadde tufune emmeseji eziva mu bantu obudde butuuse tutuule wansi amateeka ago galabika gaali g'abantu batono era obudde obwo ebyo bye byaliwo oba okiraba kati olwaleero ebiri mu bufumbo n'ebibukola byawukana n'ebiri nze ngamba nti paalamenti ne gavumenti oba bali mu bitongole ebyo banditukozeseza ffe ne tukozesa abantu oba nga bo balaga nti oluusi kya ssente nnyingi bafune abatono be basasula meseji tugitambuze kuba teera wano okutambuza meseji wano kwabani kyetaagisa ki ne tugamba abantu tukole tutya kuba kino tekikyali kyabalamuzi buli anaasala ajja kuba asaliriza buli ananyonnyola okwawukanya omufumbo jjukira mu bitabo byonna byensomyemu eby'eddiini nga mbyegulidde eby'eddiini zonna ezisinga nze ndi muguzi wa bitabo ebyo kubanga abantu bonna bonna babeera mu ddiiro lyange ebitabo ebyo bwe bitunulamu neyayina neyawandiika akanyiriri akampi bwe kati obwamalaya yalaga nti bubi kyokka obufumbo bulaganga bwa Mukama Katonda kuba Katonda amala okutonda omuntu n'atonda Adamu ne Kaawa of course yali yeetaaga ffenna bwe tugula nze ndi mulunzi bwe nfuna enkoko zange naddala nga naleese ezibiika mba neetaaga zimpa amagi okiwulira ndooza okulunda enkoko ekule ng'oggyeko okugirya ekirala njagala enkoko zikole ki naye singa okimanyi nti abantu bangi bayawukana dda mu bufumbo naye nga basula mu kasolya kamkyembadde nkuleetera teteeka bwe limala okunafuwa nga kati eryo bwoliwulidde kyekyo ekiriwo tulina kusooka kutuula ekyokubiri nnamba y'abantu n'abafumbiriganwa ku dde wano ne batatambuza kibagattisizza bayitirivu nti olwaleero omwana omuwala ayingira mu bufumbo n'omusajja n'obalaba nga bali awo baseka naye ng'ekimututta akyerabidde nti kisenge ye first era kyasooka okukola era kwandibadde ne ssenga kulumiriza bakyala nti togaana kino kino kikolebwa oti bw'ofunawo ekikaluubiridde tubuulire kati kyennyinza okukuwa nti n'abaana abo b'oyitako abo aba wiiki omukazi ali mu nnyumba lwakuba tayagala kugenda kusasula lenti naye ng'obufumbo tebukola ki abamu bagenda kwewogoma kwewogoma tebagenda mu bufumbo manyi kati kyevudoga nti amateeka tutuule tulabe amateeka kyaganaafuga obufumbo n'amaka kuba bwe buvaawo ensi eba evuddewo amakulu gaakyo nti tewakyali mazima mu basinga obungi omusajja owasa ng'omanyi owasizza waakubeera naye naye ng'ate yazze kwewogoma ate ng'ensonga ezisinza okuleeta teera obuzibu kwe kwewa omukazi nga bano be basalawo bano abavubuka abato n'abasajja bonna bano bennina tiyajja kwerabira omukazi amwetegerere amusalewo ono omukazi ajja taliiko puresha eno beerabidde nti omukazi oba omusajja buli ayitibwa omuntu si mwangu ssebo kakati obuzibu tubuyinaawo ti abantu tebakyalina bufumbo butuufu era tubadde twogera n'omukulu ono otuwulidde tibakola ddabo bedi mazongoto ekyo ekitanda okiraba tekiriimu emikisa omwanobera eno gye kikoma omunanobera eno gye kikoma okiwulira wakati nebeera nomanizirandi nebeera nomanizirandi abamu abatulaba kati abafumbo asitudde akaana akataddewo kubanga ebyawukanya abafumbo abamu omukazi ateebereza nti bayayenze nga n'okulaba talabye
no mwami asanga nga Amida nyambadde bulungi n'agamba Amida yayenze nga n'okulaba takoze eki talabye kati bwe bumudda mu kisenge omunaga tonsiiga ndwadde n'omunaga tonsiiga ndwadde ne batandika tonsiiga ndwadde n'atandika ne bw'obayita batwala mu musaayi nze mbatwalira ku nnyondo kwe mbatwalira ne nsaba ebya Mukama ne mbimalayo ne mbalaga nti okukolimirwa mu kitanda bwe kiti Katonda yaliwo ng'omulamuzi kuba owulidde oyo mukyala kyannyonnyola kituufu kati olwaleero kweyo kapo olwayinza okuba ng'omwami yeetaaga yeebeerereko n'omukazi waabe fui kwabula tebamukkiriza kwawukana kyokka osanga yo omukyala ng'emyaka olusi gitambudde nga n'ebyabasajja takyayagala kubanga ffe abasikazi bw'owummula ebintu ebyo n'owummula n'obwongo bubanga obukyukamu kuba abakyala tebannamanya nti okukola ebintu ebyo okubeera mu bufumbo n'omwami kiyamba bwongo obwo okutegeera ndi mukibasomesa buto agenda n'agaana era bw'obaba abakazi bali awo teera nsobola okunnyonnyola nti oyo kati amaze ebbanga lino kuba obwo bwonna obukugu mbuyina wano mu bwongo n'olwekyo ti abalenzi beefunira abasajja n'abakazi beefunira abaami ensonga gye balina okutambuza teri agyogera oba abamu badda waka nga bamaze okwekolako ate abamu abasajja beekolerako awo nga n'omukazi alaba ebyo byonna mbirina Julius ensala y'omulamuzi nayanza nyotera omanyi mu buli mulimu gwona gw'okola kati gw'oli musajja wa mawulire naye nga tonnaba kuteeka gulire lyewasase kuva mu fiildi eyo waliwo kyebatusomesa nti osooka kubeeramu ak'obuntu gwenga terakaya nga tonawafuuka wa mawulire nawe oli muntu akati omuntu ali ku ddaala erya omulamuzi omulamuzi ye muntu awa obwenkanya wakati w'enjuyi ezifunyemu obutakkaanya oba ezeetaaga okutabaganya kati mu mbeera eno omulamuzi principle gye yandibadde asooka okuteekinga atanaba nakuwansala ye yabadde asooka okuteekinga ak'obuntu kaliwa terakaya tolina bwonkakasa nti omwami ono aleese obujulizi bwonna obulaga nti amaze emyaka abiri teyeegatta na mukyala we nga core principles oba core values ez'obufumbo actually ndowooza principle esooka yakwegatta kubanga okwegatta mwamugenda okuva ebintu ebikola maka ng'abaana nebiwangaaza maka kati omwami akuleetedde ensonga zonna omukyala zaatewakana wango mukyala teyawakanako nti ddala kituufu tebakola ki tebeegatta akkiriza nti ddala mutuufu embeera eyo ebaddewo agambe naye ayawakana bokanyi nti embeera eyo tesobola tuleetera kukola ki kwawukana n'osaidinga n'omukyala nze ndowooza nti omulamuzi ono pulisidenti gye yataddewo egenda kumenya emitima gy'abasajja bayitirivu kubanga olredi olw'ensala eno gyataddewo abalamuzi abalala bajja kutekinganga bajja kusinziranga ku nsala eno bawe ensala endala ze balina mu misango kumpi gyegimu gye balina nga batekinze pulisidenti ng'eno terakaya pulisidenti yandyesigamye ku bujulizi obw'omusajja omukazi bw'atewakana bw'atewakana kubanga mu butuufu bwe baba nga bakuleetedde obujulizi nga gwendeeseeko obujulizi tabwewakana lwaki oba toteekinga maaso nononooza kye batayogeddeeko waliwo n'omuyimbi omulamuzi yali alabyeko ekisenge kiyingiramu omuntu owokusatu aleeta obujulizi no ani kakati ffe tuli baagalana babiri terakaya tulemeddwa okukkaanya nzize mu maaso go gw'omutabaganya omukulu amanyiddwa mu mateeka mu nsi yonna omulamuzi yasobola okuteekinga decision efaanaganako bwetyo terakaya omwami ono we yagendera okugendera mu kkooti yali yayawukana dda ne mukyala we emyaka gyesimanyi emabega omuntu agenda okuvaayo wano mulabe aveemu ebigambo ebimuvaamu nebibabikaayo mu bitya wabaawo emabega ekiba kimusindise okujja okubabuulira ebigambo ebyo kakati gwe ng'omulamuzi bw'osinzira mu ntebe yeeyo omuwi omusolo gy'akusasulirako ensimbi n'ogamba omwami ono nti agende mu maaso mu bufumbo bwevaamu emyaka tekinikali yawuvaamu kumpi emyaka abiri emabega oba omutumye kansi waffe kyeyatugambye butemu twalaba wano saagala kulandaga nnyo twalaba wano omusango gwa nsenga
Omusango gwansenga Teraka abantu abaali bagugoberera bali n'omwana omuto yali asobola okugusala nti bana abafumbo baali bayawukana dda ebintu ebyali bibagatta byali bitono nnyo ku bintu ebyali bibaawula era baagenda okumaliriza ng'ebibaawula olw'okuba nti byali bingi bamaliriza nga omukazi talaba wagenda kufuna justice nage ye kati nkoleki kamuggyewo n'atta omusajja kakati simanyi oba abalamuzi baagala abafumbo bamale kuttingana kuba kati ekiddako abantu abasajja bonna abalina abadde balina complaints ku bakyala baabwe tebagendagenda mu kooti kuwolo gye bamaze okulaba ekiriyo okiraba bulungi kakati emisango kitegeeza bwe tuna nga tulemeddwa okukkaanya nga famire nti njogeddeko ne famire ya mukyala wange oba mukyala wange ayogeddeko ne famire yange ne tulemwa tetulina wala wetugenda kugenda tujja kuyingira mu nju twekubire omwo anaavaamu ye anaavaamu mwami Luvowa tukomawo kati mu mbeera ey'eddiini abafumbo bampeta naye neweesanga nti banekanekana nnyo wano nga tulaba omukyala akoona akakondo bayingira ekereziya oba ekkanisa oba omuzikiti naye ng'emitima gyabwe buli omu guli walala naye olw'okukuuma ekitiibwa nti saba Kristo ono mukebezi kaaya yatuwa entebe mu kkanisa ekyo nga weekiri naye nga obufumbo tebuliwo kiki ekyawula abafumbo kati ssebo neyanziza nnyo ebyawula abafumbo bingi naye ndowooza tusobola okuddako emabega ne tutunuulira enteekateeka abantu bateekebwateekebwa batya okusobola okuyingira mu bufumbo senga ono ajja kubuulira ffe ng'abaganda enteekateeka eyaffe yaviiranga ddala ku mwana muto zezijjukira edda twali tukyali bato naye mwanyinaze gwenzirako ndoza bwe yagenda mu nsonga ffe twalaba bulabi mukulu waffe gwe twabeeranga naye yali mukyala mukadde ng'amugaanye takyakima mazzi takyase ennyanku twasennyanga enku takyagendamu takyase ennyanku ye abeera awo akola mirimu gy'awaka asobole omukuumira awo ffe tetwakitegeera naye bwetwakula netukitegeera nti ndowooza yali ategeeza kino so enteekateeka ey'abantu bano abagenda okufumbiriganwa nayo etandise okutagala so nga ate nkulu nnyo ffe mu ddiini eyaffe ey'ekikatuliki omusajja omwana omuwala n'omulenzi abagenda okufumbiriganwa babaweera ddala ebbanga nga bakyasomesebwa katugambe emyezi ng'esatu bakyali mu kusoma waliwo kati muno mu Kampala bakiyita Tuesday class nti mulina okugenda ne musomesebwa ky'ogendamu okitegeera naye ate mu kusomesebwa kuno mulimu n'okusomesebwa amateeka si kuyigirizibwa kufumba mmere kuwala buliri kolaki ebyo byonna mwebiri mu syllabasi eyo eya Tuesday class naye nga n'amateeka nago mwegali mateeka ki agafuga obufumbo mukereziya kakati nomwana naaba nga ateekeddwateekeddwa bulungi era ogenda okutuuka wali okubuuzibwa ebibuuzo kajojijojoyo gwe batubuuza ku altaali ng'eri wayiseeyo dda wategedde kiki ky'ogendamu kale tusanze emirundi mingi nga nabo abaasomesebwa era oluusi ak'obuntu kajja nga muganda wange munamawulire bw'agambye ak'obuntu kajja naye enteekateeka eyo nkulu nnyo nti n'amateeka kati ekyokulabirako nti mu bufumbo ffe bw'obeera nga wafumbirwa mu ddiini yaffe ey'ekikatuliki ne wabaawo ebizibu byonna ebikutuuseeko ebyetaagisa okwawukana ekereziya eyinza okukkiriza ne mwawukana naye ate tebagattulula kubanga baga nti Katonda kyagasse tewalibaawo akola ki akigattulula ensonga lwaki baddukira mu kooti zino mwewammwe kwegaako kubatimba kakati ffe gwe ne bw'oddukira mwezi ekkooti era okimanya nti tojja kufunamu nnyo kubanga tewali tojja kuddamu kugattibwa mu kereziya ndala ensonga lwaki bw'oba ogenda okugattibwa babuuza okuva gye wamalira omugigi ne babuuza mpaka olina okuleeta obukakafu
nebakuwako obujulizi nti aa oyo mukristu asani dogenda mumbere ne yobufumbo. So kakati enteekateeka eyo nkulu nnyo, naye bwe tuddayo ku kino omukulu kyeyasaze, ndowooza nsuubire nti bajja kuddamu nga muganda wange munamateeka bw'agambye, bajja kuddamu gena nga beetegereza ensonga eno. Ebintu bingi nnyo ffe mu kyakye yaffe ebisobola okwawukanya abafumbo, kati nga violence bwebutabanguko mu maka. Tojja kulinda abantu bette kubanga balina okubeerawo, kati nga obulimba waliwo kye bagamba mu kereziya nti obufumbo buyinza okubanga tebwaliwo kubanga munno wa mulimba nga mutandika omukwano guno. Ekyokulabirako osobola okubanga walimba munno tozaalangako, omala emyaka ebiri mu bufumbo okalidde ng'omwana nti munnange no wategedde ninayo omwana naye natya buti kugamba abaleeta wa mukaaga abaleeta kakati ekyo eyo nsonga nkulu nnyo ey'obulimba kati mu kereziya nti waliwo ebintu ebiyinza okugambisa nti obufumbo tebwaliwo, naye olw'okuba baabagatta kati tebakyasobola kubagattulula. Kereziya yabagatta, Katonda yabagatta, takyasobola kubagattulula naye ng'ate musobola okwawukana. Kakati okutuuka ku mbeera ey'okubagattulula kiba kizibu nnyo, ne mugende wa mpaka mu court tribunal ya diocese musaza court esembayo waggulu ekulirwa judicial vicar nti ne mutuuke mumala ninga okubuuliriza kugenze kutute banga, kati abantu abamu babikoowa n'obikoowa ng'olaba kyogoba tekikola ki tekigira. Kati ebyo byonna mubikola muba wanvuya naye ng'emitima bwe gyeyongera okuzimba kati ebintu ebyo tulina okulaba nti amateeka gano nago gabaamu obwenkanya. Ensala eno okusinziira ku kyoyogera eteekawa abalina emisango egifaanagana bwe gityo n'abatannagitwala mu kkooti ebamazeemu essuubi era bw'ogenda okwekkaanya obulungi ebintu tubiraba ku social media, n'olaba oli omusajja akutte omuggo agenda akuba mukyala we n'amubunya ekyalo agenda amukuba kubanga muli mu ndowooza yalowooza ati ate ngenda mumutwala wa siina bwe mugoba. Kati baba gamba abakyala abaami mwe muyina okunoba muba mwagala kugira, n'olaba oli omukyala waliwo omukyala gwe nalaba ku social media ng'akutta omwami amukubisa na jambiya kakati ejambiya eyo bwe mutema akubisa jambiya gwe muggo. Kakati ebintu ng'ebyo nti abantu mubatadde mu kanyigo baweddemu essuubi kyokka ng'ate n'omulembe gukyuse ebintu bingi nnyo ebikyuse byetaaga okutunuulira. Kanso mulina n'enjogera egamba nti justice delayed is justice denied. Omusango guludde nnyo mu kkooti, teyagutwalayo 2-2 bagusaze 2-2-3 ate ne bagusala mu mbeera eyongera okumalamu omuntu essuubi. Tolowooza nti amateeka gano agaffe ge tutambuliramu ge twandirowooza nti gagenda kutuyamba ate gasatulula busatuluzi? Nze ebiseera ebisinga yali ndi munnamateeka sikkiriza nti nno amateeka buli kimu gasalawo buli kimu. Amateeka galina kubeera nga obeera ng'olina ebikozesebwa nti olina toolbox. Amateeka niyinza okugeca ekkanisa weeri esobola okugonjoola ensonga ezimu senga waali abo baafuuka abazibu abaana bakuleetera senga naye nga si ye senga owaddala abemikwano webali abo boobadde olaba teera si be bano. Kati tuli siriyaasi singa omuwala ajja wa Amida era munaffe mutugenda kufuna ebitunyweza kuba ffe tuli tetuwaliwo wano waliwo essomero etendeka senga. Nze nali ngenzeeko ku mukolo bantwala ku mukolo nga ngenze ng'omuzeeyi baatuleetera senga ng'akola mu nnyonyi naye nga senga gwe baleese akola mu nnyonyi ne bamutwanjulira ne tumuwa ekitiibwa ate we twamusanga nga tuzze e Kampala
nga tulabanga yoko bwasenga nakamu era bubanga tono nyo tekyakola abana bayiya abana baba wala babbi ne nabo babbi mubagatta mubano kubaka tolaba mwele teka libasaze ojja kwesanga nga omwami yalopye omukyala ne basaliriza nengo omukyala oyo mumaka ebanga nali amaze ne bayo wadde alina byagaana byajema ebyo byajema biriko ebigambo byabuuliro ono gwajeme nengo ojema otya ulira alina bigambo byagattaka ajema oba waliwo kyemulema okubagamba nti wano mu Buganda wano andi bagamba tebazira naye kati yajemi kati omukyala ono basaze omusango omwami mumutunulidde kwekyo kyokka naye nga ennyumba mwe basula tekuliko ndagaano ya mukyala naaka tekuliko mukono gwani gwa mukyala ennyumba baali bagizimba tekuliko ntoba mukyala yagula eddirisa oba yatwala n'obuddo butunulayo kakati ddala ko katebe kakufa eyontaana nti amateeka gayina kubeeranga woyina toolbox olinda mulimu etteeka mulimu ab'emikwano mulimu famire nze nkola ku misango egya divorce egy'okwawula abantu naye ebiseera ebisinga omuntu nsooka mumubuuza wetegese nsooka kumujjukiza ebirayiro bye yakuba mu kkanisa nengamba nti nno wasumbuwa abantu n'enkumi n'enkumi ne bajja obatedde mu miitingi zo ez'embaga obagambye ebbajeti omuntu yeerekereza akuwadde sente mbibajjukiza nno nga bali mu gundi tuzze ku mukolo gwo ate omala otugamba nti ki nti kati oyagala kwawukana ate mu bya speed naye nga te meeting wateeka ebbanga watwala ebbanga weteekateeka so nze mbagamba musooke mukole ki musooke oddeyo okirowooze omale okumewumbuulire nti kati oyagala kukola ki kwawula kubanga tutandika process saagala mbeere nga ndi mu kkooti nze nva eri nwana ne munnamateeka munnange ku sayidi eri ate mwe muzze mwekutta emikono tuli mu kkooti mwemuzze mwekutta emikono ng'oyongeraku nga kale kanso kale omusajja yaninyonyodde kale ne nkitegeera naye nga ffe tumaze obudde bwaffe tukola ki tuli mu kulwana naye tetulina kugwamu ssuubi nti paalamenti yakitereezezza nti mu tteeka eririwo eppya eryalongoosezza nti omusango gwasaliddwa mu tteeka ekkadde omulamusi alina kyakukola wabula ogenda ku tteeka ki ekkadde naye eppya liraga tewabeerawo kabuntu wajjira nti asale omusango naye ng'alina ak'obuntu ng'omuzadde ng'alaba embeera bwenamaamawo bamwanyina omulamuzi yenna alina okubeeramu ak'obuntu naye n'ogoberera amateeka nti bw'anaateekamu ak'obuntu nga tagoberedde etteeka alinawo wajja kubeerawo obuzibu nti bugamba naye waddewo etteeka nwaki toligoberedde kubanga buli omu ajja kunsigama mu ki mukobuntu nze nga bwenkalabye kubanga ak'obuntu bw'okalaba ate omulala si bwakola ki bwakalaba naye n'ekirala nti tulina kati ng'eggwanga okutandika okwogera ku divorce erina kubeera etya nti omuntu alina okula bwe tuba nga twekyaye bwekyayi twekooye lwaki abamu kati abatandisa endowooza nti omuntu waba bekyaye tewali kyetagisa kubalaga nti nalina okulaga ekintu kino ki oba alina kyalina okulaga kyebayita no fault principle abantu baga tolina kusooka kunyiiza nyiiza okuba nkwetamiddwa bwetamwa naye ekyo kikyalina obuzibu bwakyo amawanga agamu gakigwa kigoberera nti abantu baba bekooye basobola okukola ki basobola okwawukana ne bakkiriziganya bakole ki baawukane naye ate ojja kwesanga nti bwe tugenda bwe tutyo nga eggwanga tujja kunyiiza ate ni saabakristu nedda ne saabakristu tonnamunyiiza ekireesa ekyo kyonna abantu abo boowulira nti beekooye kassa muba nga temulamuza busungu kubanga buli muntu akola amateeka olaba nange bwe nayingira mu nsonga zino ez'amaka nange nina amateeka ewange agataliiko nkirooya gundi yagampa bajjajja gundi obaani naye nange nalabanga okutambuza ekintu kyamaka okiteeka ku leve namu naawe olina okubaako kyokangirako banno kyenjagala okukolamu oluusi ekiwandiiko naye mbagamba nti obufumbo buno obuyingira naye bino ebintu bisatu omwami bye yeetaaga bw'obanga owulira nti oyo omwami gw'ofunye togenda bikola naye bulungi atagenze asinga n'otatukooye okiwulira ekyo tojja kukideterminga mukadde kano nti atagenze tokola ki anti wulira genda maaso waakiri gavumenti oba n'abantu bonna mu nsi yonna abakwatibwako ku mateeka
bandi badde batuzzaayo emabega buli mbuzi edde ku nkondo yaayo lwaki kanso ongamba nti twawukanye Reverend oba sheka oba father ye yatugatta naye ate tufunye obutakanya tudusewa mu court direct nze ndowooza nti twandeetaaze kuba waliwo emisango egikolebwa ku kansa akimanyi n'ogenda ku poliisi ne bakubuuza sooka otulaga ebbaluwa yaki eya LC eraga nti mwasosewa mu LC ne mulemagana ne mulyoka mujjawa mu kooti naye kaakati obufumbo ate bwewandigaye nti bwe bwandibadde busemba nayo okugenda mu kooti abantu badduka okuva wano mu maka gaabwe paka ewa bano baazuulayo kimu ewaba newaabasaba Kristo baazuulayo ekintu kimu kyekiri nti okufa kwe kuli baawukanya kati kasatu awuliriza ekyo nga bw'anaagenda ewasaba Kristo kyekinaamugambibwa ate nabookutugatta batusa zitaddewo embeera nti musooka mu mediation bwe mujja mwe muzize mu bugumye bannaife twagala mutwawule basooka nga bakola ki babagamusokemutuule muteese era ebiseera ebisinga tufuna nnyo zi consent ebiseera ebisinga titemwagala kweyanika kubanga senga eno ensonga bazimalira mu mediation babana bantu babuvunaanyizibwa nnyo mu ggwanga lino tetwandibadde nga tulina mukubwogerako essaawa zino kubanga ebintu ebibaddewo emyaka egya 2 byanikibwa ki mu lujjudde kyetusooka okukola kugenda mu mediation bwe tulemwa mu mediation awo kututulabaganya kuwogerezeganyamu ng'abantu nga misango gigenda wa gigende ew'omulamuzi nze mbadde nsaba mediation eyo nga tennabaana kutuuka mu kkooti yeebawe mediation tusooka eno gye twava ewa faatha oba ani yenna aba yatugatta bwe tulemu eyo mu butuufu etteeka libeere eddambulukufu nti bwe mugaana wano mudda wano bwe mulema nga court system bwe ziri highlighted bulungi nti bw'ogenda mu kkooti eya wansi ne mulemwa n'ogenda mu high court ne mulemwa n'ogenda mu court of appeal ne mulemwa ogenda mu supreme court kakati mu mbeera eno katukozese waakiri kkooti z'amateeka nga zi supreme court naye ensonga z'abafumbo abaagattibwa mu church mu makanisa mu ekereziya mu masinzizo mu mizikiti lwaki mu kwawukana tubuuka abantu bano bonna abatuyambako mu kutugatta ate ne tugenda mu bantu abapya ennyo abatamanyi na kumanya oba mwamirwa nammwe munakkiriza okuddirizaamu okwo kubanga ekyammwe kikakali kakali obanga bakuweesa kkono ojjakuakuzisaako nedda Teera ensonga enkulu eri mu kino nti twagala amaka gasigalewo ebizibu bibeerawo naye amaka gwe musingi gwa kereziya gwe musingi gw'ekkanisa gwe musingi gw'omuzikiti gw'obuwangwa amaka ye unity esinga obukulu twagala amaka gano gasigalewo kakati kyova olaba naffe tulina emitendera kubanga tulina n'ekyawandiikibwa mu bayibuli omukyogera nti nga Kristo bwali omutwe gw'ekkanisa n'omusajja gwe mutwe gw'amaka kituufu nnyo kati ebintu ebyo byonna babi bayigiriza eno nga babasomesa mu Tuesday class naye ekyo obitadde ku bbali ekigendererwa ky'okulaba nti obufumbo tebumala gasattululwa kwe kulaba nti omusingi ogw'amaka gusigalawo buli muntu asibuka mu maka era olaba amaka ge gavuddeko bino ebintu abantu waliwo enjogera egamba nti omuntu bw'omulaba nga yeeyisanga ensolo gwe noonyereza olabe amaka gye yakulira abantu abasinga ebizibu ebyo byolaba balina ebitimatima ebiringa ebyensolo mu maka eri gye biba byasibuka so kati kereziya nkubuuze saba Kristo esebo ensonga z'ekitanda muzoogerako mu kanisa ne mu kereziya oba mukoma kukubuulirira bantu Yesu kubanga nzijukira n'ebiseera ebyo musumba Kayanja yagamba abafumbo mujje ebifaananyi bya Yesu mu kisenge mukuba ensonga eri nga bwetuuka nga abakyala baga Yesu akulaba kakati ensonga eyo mwenge kanisa ne kereziya n'emizikiti mujogerako principally nga oba primarily nga mutandika okuyigiriza abagenda okugattibwa kubanga muyinza okuba mukoma kukubabuulirira bya Yesu egologoosa ebyo eri ne mutajyogerako mwami kaya esebo nze nagenda mu Tuesday class nga mmanyi nti tugenda kusoma sapule bwe tunaamala sapule batuwe omukisa
tudde waka tuko abasajja bali basomesa okuvira ddala mu kitanda. Era nze njaga okutegeeza abanda ba bakimanyi bulungi naddala abakolera Tuesday class e Rubaga. Basenga gye bali fenna tugenda iyo bakojja gye bali senga nawo olumba na yenze njagala exactly mwami kaya osobola okwatibwa n'ensonyi ng'ate bantu b'olimu bantu bakulu n'olyanga n'ensonyi zikkute obanga wakula toli muntu mukalabakalaba n'ensonyi zikkwatira mu Tuesday class babasomesa buli kimu omukazi alina kweyisa atya mu buliri omukazi omusajja alina kweyisa atya bino senga tubadde tulina bye twogera wano ebbali ku kuguni nga twogera ku baami aba waliwo enjogera gye bagambe nti tamalaako ebyo byonna obusumuluzo obweweta baha aba abatakyatumbiiza bi naye ebyo byonna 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 mutu senga adi kitera kwakyasese kwakyasese senga ekyo kangabulire omulama gw'obufumbo omulama gw'obufumbo meja oguliwo era lwaki n'omulamuzi zasaze bwatyo oguliwo omulamu ogwo bwe tudda mu mateeka gano nga tuli mu bufumbo abatulaba bwe tulimu nze nina endowooza okusinza bwe mbagambye nti naffe tulina amateeka g'obuulirako omuntu tosobola kuleka kintu lidanda nti nekitambula kiba kifu kuba naawe obaako byogoberera era nze etteeka ly'ensinga okukakasa abafumbiriganwa mwewange liringa tteeka lya oba lya mukaaga eryokugamba omukyala nti obusungu tebukolerwamu kintu n'eki kakibe kuba mwana kakube kusiba mbuzi kakube kuuta sefuliya ekintu ky'obusungu kyandibadde tekikola nze ngamba omulamuzi okusala ebyo n'abawuliriza ffenna tusaanuuse tusuubira nti wandibaddeyo waakiri ne tutuula abana abasobodde ne tubaako akawandiika oba nekabanga ka bayiloozi akagenda nga katambula mu bantu nga tebannatuukwako na bizibu nga bakyali mu mulimo guno omunene mu muyiriikito guno omunene ne babaayo baakapande kagabirwa mu muzikiti oba kagabirwa ne wasenga amida abalabi obulabi nga talina nnyo byamaanyi byagenda kuteekako naye olw'okuba nti nze omusingi ono gw'obadde obuuza naawe nze mwengwa okulaba neogamba nti omwana tumutyabise enku kuba kati ensi yanafuwa fe tugenza okuyingira mu mulimo guno tulina bye tutaasuubira katusuubira nti buli maka abaana baagonoona badde akunyumiza baasenyanga enku katumanya nti baazisenya tugenza okutuuka olwaleero ng'oyawasiza omugole omusajja ate yatyabisiza omugole omukazi enku nga famire gyeri kati ebyo nabyo ebizibu nga bwe ono bwe yakugambye munaddiini mukama wange gwe nnina wano nange enyini ayogera na bano ekisenge kisomesebwa kudde wano oyina ensonga gyewabuuziza mwami munaddiini mu ngeri gyegirungamizaamu saabadde mumativu wamugambye nti bo ogwabwe gwakulaba nga bagatta bugasi bafumbo bano teri kwawukana engeri gyebadde akiddamu akulaze nti baaseetinga omulamwa ogw'obufumbo nga gwalubeerera kufa kwekwawukanya naye omulamu ogwo baagukola mu bbanga ki kyekiri kanso kyabadde akuleetera nti etteeka mwebaweeredde omusala eno nkadde kakati bannaddiini bano batuyambire ddala akagere kekiri nti gye tugenda okutugatta ate nga nabo baaseetinga dda amateeka oba ajenda gye batambulirako mu kutulungamya ng'abafumbo batuyambire ddala beetegereze ensi nga bwetambula ensi ekyuse ebintu bingi nyo ebikyuse tetugenda kubeera ku kintu kimu saawa bina abaye mugattagane teri kwawukana mu bulungi ne mububi mu bulungi ne mububi naye embeereze abantu ennaku zino terakaya agenda okufumbira omusajja nga asoose kubala asooka kukubayo kagundi bwatu liiso bwatu waliyo ki waliyo kukasente waliyo ku bintu waliyo ki osegera bulungi kati tebakyali kweri nnono munaddiini gyatugambako gye baaseetinga edda nti obufumbo bwabeeranga bwakukola maka muzaale ensi ekoleki
eyale kati abantu bagenda mu fumu nga bagendedde bigendererwa birala nnyo bagenda kwewogomayo kwewogomayo bagendayo byanfuna kugendayo kati mutuyambire ddala muddemu mutunulemu mu constitution yammwe mumba nga mugoberera constitution oba amateeka gonna ge mugoberera bannange muddemu mugalivizing butu kubanga ensi erina okugenda mu maaso feno generation yaffe ejja kuvaawo naye tulina okusiitinga agenda generation eddako gyenaasangawo maama fena bwetubakatolwedde ffe byetulimu wano bitukubyampi bitulwana twetema bwetemi abajjawo banaasanga ki ono lawyer akugambye nti nabo bafaayo okulaba nti kati basooka mu arbitration abantu waliwo omukisa ogw'okutegeeragana y'ensonga enkulu mu maka bano basenga ekibasiibya nga baagira y'ensonga enkulu waliwo omukisa ogw'okutegeeragana ye counseling eyo kakati obukatuliki oba abanaddiini bateekawo emitendera egyo banaabafumbo we bali baviira ddala ku byalo etulina kye bayita akabondo n'ogenda ku south parish n'ogenda ku parish mpaka lw'otuuka ku diocese waggulu ku saza naye nga mulina bannaabafumbo abalina okubeera nga balabirira abafumbo okulaba nti tebagenda mu mbeera yaki yakwawukana kati gweyo endowooza ate gy'oleese ate tujja ku mulamwa gw'obufumbo kubanga bw'ogamba nti ensi ekyuse abantu bayingira mu bufumbo nga baagalayo bintu birala ekyo si gwe mulamwa gw'obufumbo ky'ova olaba nti woman emancipation eyaleetebwa singa yakwatibwa nga bwe kyali kirowoozeddwa kyali kitegeeza nti n'omukyala ate kukumanya nti asobola okuyingiza ku ssente aleme kulowooza biri bintu byagendamu nga naye asobola okwekolera ssente ze asobola okubeera n'omulimu n'ayingiza ssente mu maka kakati awo kyandijewo ekyo ekigamba nti omukyala alina kutunula ebyalala julius kyagezaako okutunuuliza mu mbeera engazi nti mujja kutuuka ekiseera ng'abandibadde bagenda ku pate z'okujaguza silver jubilee mugenda mu kuziika bakristaayo bamwe bakristu bamwe lwaki mubakuumidde mu mbeera ey'okufa kwe kuli baawukanya omu n'akuba munna akakumbi mu mutwe waliwo omu yabadde anyumiza yadde awaka ng'omukyala alina akambe mu ppiro ekiralakankimulage kyono kyayogera ono omwana kyayogera kintu kinene kirate nga kituufu bwe gabanga amateeka gano gonna gajja mu biro ffenna bye tutamanyi ogamba nti namba eyali mu Uganda ebiwandiiko bikulaga abantu baali nabatono tebaali tebeeriranye ng'omuntu azaala omwana n'akula nga talabanga n'omugenyi ng'akyama ewaka oba okitegeera naye bwe tubanga olwaleero ssebo nga tutuuse wano ono kyaliko nange kyendiko ndowooza tulwanirira kifu twetaaga tutaasibwe eggwanga nga tetunnakitambuza tugaa wabeeyo embeera ekwatagana n'ekyasa kino oba bwe munaaba nga bannaddiini muganyo gitereeza ne balooya balemye tulaba nga obufumbo obugenda okuddawo bwe bwa DC bufunye platifoomu nga yabwereere buli kintu kijja mu kiraba ne musirika ne mugaana okukyogerako nze senga Hamida kinfuula nnyo ow'enjawulo mu bantu abalala nze ekintu kye seetegereza sikyogerako era teera kaaya ndowooza ommanyi nkugamba nti ekyo sinnakitegeera bulungi naye ssebo we tukwogerera ssaabakristu n'abasiraamu abali eyabatulaba tulaga nti amateeka ffenna gwe mutufugiramu mu bufumbo ddala mu butuufu ku lijimu gye tulimu siga myaka gyaffe ate ng'embeera gwe gy'oteekamu amateeka si gye mutuleramu edda omwana yalerwanga bulungi ne bamufugika ne bamubuulirira n'akuumibwa nga ne Kampala omwana okujja mu kisulo bamusuza wa mukwano gwabwe ne babaaba nga baana bali wali bafumbo mositeero seba amateeka gakyuke ng'ono kyaliko kyendiko tugenda kuwumulamu tukomewo tukyali mu program National Agenda zaabike.